سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من قرن جافهم النابة فلابا كروتين برنو غاقادي توبا نيريزانيو برغرامي أفينو جيموماني أبرونجي نغروسي ووشتيوا kadde waffe regional assistant Sheikh Juma Mawejje wa West Buganda yabeerawo ate oluusi waba tasobodde kubeerawo olw'obuvunaanyizibwa nejja nange nembeerawo ku lulwe. Nabwe kityo tukyagenda mu maaso n'okwejjukanya ku bikwatagana ku Isirayiri n'Abaisirayiri n'ebigenda mu maaso. Mujjukira bulungi bwe tubadde tutambula nammwe titwalabako wano oba tujjukanyako ku mpisa n'amateeka ag'obusiraamu mu ntalo. Ekyo twakyogerako wano mu bufunze ennyo twagamba mu busiraamu bulina amateeka agafuga entalo. Tebukkiriza kutta bantu ba bulijjo, tebukkiriza kutta bakyala, tebukkiriza kutta baana bato, tebukkiriza kutta bawanise, tebukkiriza kutta badduse. Ebyo twabyogerako mu pulogulaamu yaffe ku nsonga eno. Obusiraamu tebukkiriza kuba bizimbe, tebukkiriza kwonoona nnimiro, tebukkiriza kutta bisolo kujjako nga byakulya, tebukkiriza ebintu byonna ebimalako eddembe n'ebikosa omuntu atali mu lutalo. N'olwekyo kiba kya nnaku lulala bye tulaba ebitambula mu Isirayiri, mu Palestine, engeri gye battibwamu, amalwaliro ne bagakuba. Jjojjuzi wano baakubye eddwaliro abantu abasukka mu 7 alabaga abaweze lwenda. Eddwaliro, tunuulira eddwaliro. Eddwaliro mulimu balwadde, bali ku macupa, amagulu baagasiba, mulimu baddokita bannansi n'okuba. Ebyo busiraamu tubikkiriza. Bugamba olutalo lwabaddewo bokka abali mu lutalo bateekeddwa okukola ki? Okulwanyisibwa nabo. Abantu abatali mu lutalo tebateekeddwa kukosebwa. Tunuulira ebitambula ne bagaana n'obuyambi, emmotoka ez'obuyambi nazo ziri ku bunkenke. Ebyo byonna bikolwa biri weeru w'enjigiriza y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi nabadde n'omuntu omu n'agamba nakisomye obusomi ndowooza n'agamba nti tekikwetaagisa kubeera musiraamu okuvumirira ebikolwa ettemu erigenda mu maaso mu Palestine, tekikwetaagisa kubeera muwarabu, kikwetaagisa kubeera nga olina insaniya humani ng'olina obuntu. Bw'oba olina obuntu tosobola butavumirira kitta bantu ngeri gye battamu abantu mu Palestine nga batta ebiyenje. Olwaleero biidhinillahi tabaraka twagala tulabe omulamwa ogwo twagumala, omulamwa ogwaddako olw'okuba njagadde nkwataganye emisomo egiwedde na guno. Omulamwa ogwaddako gwali nti ebimu ku bitendo eby'Abayudaaya n'Abaisirayiri Qur'ani nga ya Allah nga baabitubuulira mu Qur'ani. Mu byo twalaba endagaano, bamenyi ba ndagaano. Ekyokubiri twalaba nti batemu, obutemu bwabwe batukana okutaba bannabbi ba Allah, nabbi Zakariya, nabbi Yahaya baabatta, baabatemula. Nabbi Isa alayhi salaamu naye yawonera ku lugwanyo, baali bateesesa okumutemula. N'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama simattuka gye yasimattuka nyingi nnyo ng'asimattuka Abayudaaya b'omu Madiina abaali baagala okumumiza omusu. N'olwekyo ekyo kitendo kyabwe Allah yakitumiza mu Qur'an. Mulimu n'ebitendo ebirala bye twajja tulaba, naye mukkirize ate tugende mu maaso. Olwaleero omulamwa gwaffe gugamba nga bwe mugulaba ku lutimbe nti Qur'an eyogera ki ku Bayisirayiri. Ebyogerako ebigambo bingi, ebyogerako ebintu bingi. Abaisirayiri bayongerwako nnyo mu Qur'an.
Quran yogira ku buli nsonga yonna yeetaagisa okwogeraku. Tewali nsonga ejja kujja mu nsi muno nga Quran tena eri silent. Tekisoboka kubanga bigambo bya Allah ate tebidiba. Naye tebididiba. N'olwekyo Quran Allah atunyumiza mu Quran nga atunyumiza ku Baisirayiri ebintu bingi. Mu byo atunyumiza embeera gye baalimu baabonaabona. Farao Firauna yababunyabunya nnyo omulembe ogwo obwakabaka bwa Farao bwatigumye nnyo Abaisirayiri e Misiri. Firaunu yaktulu bani Israil. Tulabanga Allah atunyumiza nga Farao atta abaana ba Isirayiri. Era ogenda n'ogamba naye tetuganye wadde nga Abaisirayiri Farao yabatisa bubi nga bwe tugenda okulaba. Nebagamba kiso kya mbuzi kirekererwa omusajja ne kitunulira omubaazi. Era ne bagamba nti simanyi bakuseredde mu katale ogenda oyomesa kkubo. Kakati obuyisi Abaisirayiri obukambwe gye bajja bwe bajja bwe bakola ku Bawarabu ne ku Basiraamu babujja wa. Farao yabayisa obubi yababonyabonya eyabatta teyali Muwarabu. Farao eyatuuka okutta abaana baabwe abalenzi tiyali Musiraamu. Kati obusungu bwe balina twali bati tugandi bali mukola revenge. Bakola revenge naye kati Farao tiyali Muwarabu tiyali Musiraamu. Lwaki Abaisirayiri balina obusungu ku Baarabu ne ku Basiraamu? Ekyo ekibuuzo kitagisa buli muntu akole research. Lwaki Abaisirayiri balina obusungu obungi obutuuka okutta n'abaana abato, obutuuka okukuba ebizimbe, obutuuka okusiba amasannyalaze, obutuuka okusiba amazzi, obutuuka okugaana obuyambi bw'emmere, obutuuka okugaana eddagala, obutuuka okukuba amalwaliro agalimu abantu abalwadde ne bafa. Obusungu babujjawa. N'ekyo Farao Allah atunyumiza mu Qur'an wa surati Ibrahim. Sura Ibrahim ni sura ya 14 ne aya omukaaga. Kala taala wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. الله قام أنت موسى جوك زابان توابو أبا إسرائيلي كوا نبي سيالي من إسرائيلي نويتو سيبلي من إسرائيلي انت مبي. Nabbi Musa yali Muisirayiri. Era bannabbi bangi baali Baisirayiri. Era bangi baatumwa eri Baisirayiri. Era eri Abaisirayiri abaali abalungi era abakkiriza. Naye wano Allah agamba abo abatali bakkiriza mu bo n'agamba nti Musa manya gwe mubaka wange Musa alayhi salaamu jukira. Bajjukiza Abaisirayiri ekyengeera Allah kye yabawa bwe yabataasa Farao eyali abakolaki abatigomya. Kubanga Farao yabatigomya nnyo Abaisirayiri nga bali e Misiri. Era n'atuuka n'okukolaki n'okutta abalenzi nga buli mwana azaalibwa nga Muisirayiri nga mulenzi amutta. N'alekawo abaana abawala nga bo abaleseewo si kuba nti babaagala nnyo naye babeeraawo nabo nga ba wansi babakozesa emirimu gye baagala kye baagala kye babakozesa. N'ekyo Allah agambye tekyali kigezo kinene Abaisirayiri abo baali badde beekuba mu kifuba ne babeera nga tebakola bikolobero nga bamanyi nti nabo baaliko mu mbeera embi nga nabo baaliko mu mbeera baatugulunyizibwa nnyo. N'olwekyo Allah bwati bwagamba ajjukiza nnabbimu Nabi Musa alayhi salam abategeeze. Naam. Musa alayhi salatu wassalam, Musa alayhi salam yankidhu bani Israil min Firauna. Surati Twaha aya eyabiri. Surati Twaha esuleba yabiri ne aya eyanamu omusanvu. Musa yataasa Nabi Musa alayhi salam yanunula Abaisirayiri okubajja ku Farao yali abatirimbula nga nabo kati bwe batirimbula Abapalestini
ne falao watu yatirimbula baisiraeli kati Musa Allah atuma nabbi Musa agendaga no falao nedda byokola tebiriyo tewense ngolachi bana abasajja abaisiraeli obatigomye obatto okola ki Allah gamsha ditwaha magambi sura ya 2 aya na muomsavu kala taala فأتياه فقولا إن رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئتك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى موسى نبي موسى بتجيزا قالوا من مغان هارون الله وتم بجندي وفلاو مصري بمغامنت يسونغزي ازيتليسي انكلو زيري ngabire soka tunya okutegeza twaga okutegeza nti likira okweyita Katonda kubanga toli oli muntu ekyokubiri abaisirayeri bano bati baleke bali ebutaala likira awo okubatuusako ebikolobero ezo z'ensonga ezatwala ezimu ku nsonga enkulu nabi Musa alayhi salaamu ng'agenze ewa Falaawo e Misiri ebigambo ebyali awo byali bingi byetagenda kugenda mu ssaawa zino niba mugamba nti abaana ba Isirayiri baliki lwaki obatta lwaki obatulugunya lwaki obakola byagala era niba mugamba tuze n'obubonero bonna obulaga nti kitogera kituufu era emirembe gibeere kuki kwabo emirembe gibeere kwabo abagoberera amazima n'olwekyo bwatyo nabbi Musa yanunula abaisirayiri okubajja mu bumbula obufuzi bw'omusibira mu bbwa Falaawo abaisirayiri beerabidde nnyo kati bano abarabu abasiraamu baabakolaki nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu nabbi wa Allah omusiraamu yabanunula ku Falaawo Falaawo tiyali musiraamu Falaawo tiyali muwarabu kati revenge yaki abarabu baakola ki abasiraamu baakola ki kyovula bange olwaleero osanga abantu nga si basiraamu naye nga bayina obuntu insaniya humanity mu nsi yonna beekalakaasa nga bavumirira isirayiri ki kitta bantu kigenda mu maaso mu Amerika lese enjo ebibuga byonna New York, Chicago ne awalala wonna beekalakaasa ne mu Bungereza beekalakaasa nsi zonna esinga obungi zirimu kwekalakaasa nga zivumirira kitta bantu ekigenda mu maaso kutta abantu Isirayiri ng'egyettamu abantu mu Palestine ng'eringetta ebiyenje abatalina musango abatali mu lutalo abali mu butali abali mu mizikiti abali mu makanisa n'amakanisa gakuba teyina yo kisosola n'olwekyo nabbi Musa alayhi salaam bw'atyo bwe yanunula abaisirayiri n'abajja mu bumbula bw'amala awawanvu kubanga kyafaayo kiwanvu tujja tukisala mpolampola nti bw'amala okubajja ku Falaawo Falaawo yakayanamuko nabbi Musa alayhi salaam n'amulaga nti yayina n'amulaga ebyamagero yayina omuggo nga gufuuka omusota Falaawo n'agamba alabika mulogo n'akuŋŋaanya abalogo bonna ne baggwayo bavugaye ne nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu ne bakola eddogo lye baakola naye oluvannyuma nabbi Musa n'ateeka omugugo wansi omuggo ne guvaamu essota ne liryo eddogo ly'abali lyonna ne lisaanawo era abalogo Allah nga bagamba mu surati Twaha aya essuula ya 2 ne aya y'ensanvu kala taala فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى أبلغوا بامالني بونا نبغوا كتاك نبغونا ما نبغوانيكا نبغاما فتوكيرزا الله إلهي متونزي وفي تموكيرزا كتوكيرزا كتنا وموسى نهارون نغي أتريم للي الله جل وعلا كاكات ياو فراو ebintu ne bimutabukako n'asalawo ayungule abawanvu n'abampi bajje basaanyeewo Musa n'abantu bonna ebyeyali nabo
mulimu abaisiraeli mulimu n'abamisiri bennyini abalogo be abafalawo abasiramuka bali bayitirivu kuba falawo yakungana abalogo bonna abamanyi mu nsi yonna naga mujje Musa alabika yali aloza nabi Musa mulogo so nabi Musa yesi mulogo nabi Musa yakola kyamagero nabi wa Allah bano bo bakozesa ddogo n'olwekyo nabi Musa bwe yateekawo omuggo gwe ne gusaanyaawo eddogo lyonna abalogo bonna ne bavuunama ne basiramuka ne batula shahada kati Falawo n'anyiganya ebigambo bingi awo mukkiriza mutya nga sinabakkiriza biki ngenda kubatta ngenda kubatemako emikono ngenda kubatemako amagulu ne omugamba bikyonna kyokola kikole ffe tumaze okukkiriza tetukyadda mabega gwokola okoma kuno ku nsi efujjo lyo temulyo likoma kuno ku nsi kati nabbi Musa n'abiranga okuvaawo bwekasaya wangulaawo abaisirayeri bonna ne bamwegattako n'abalogo abaali basiramuse n'abantu abalala bonna bonna abaali naye kakati awo Falawo ateekateeka kujja kusanjaga bonna abaali ne nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu era agamba nti bano abantu batono batumalira ebiseera tugende tubamalewo ekyo kiggwe tukole ebirala n'olwekyo ne balumba kati bano Allah agamba kati Allah ategeeza ku nabbi Musa amubbiraku nti owaaye Falawo ateekateeka amagye agagenda okubasanyaawo okumanya abantu abamu balina obukambwe obuyitirira abalabi b'obusiraamu balinga omuntu addira enswera n'ogittisa omusekuzo kwakati Falawo alumba Musa amagye gonna n'agasini gagende gatimule naye nga Musa nabbi Musa alayhi salaamu talina basirikale alina bantu ba bulijjo alina bakyala alina baana bato alina bakadde alina balwadde alina abantu ba siviliyani naye Falawo yayungula amagye gonna agakuuma Misiri gajigatte ane nga gatta abantu abatasobola kulwana nga n'ekyo simanyi obusungu obwo babugjawa n'olwekyo era ndoza kyekiri mu Isirayiri kyekiri mu Palestine emmundu zonna ez'amaanyi enyonyi zonna ez'amaanyi etanka ez'amaanyi byonna babikozesa n'ebyokulwanyisa ebyobutwane ebitakkirizibwa ate nga be baalumba be baanyaga ensi etali yaabwe 1948 ng'ebyafaayo bwe mubimanyi be baavaayo ne balumba ensi ya Palestine ne bajjanga abazze okukolaki okunoonya obudamu ne bagaanirako basenda ennyumba zaabwe ne batekawo ezaabwe ne babatta myaka 75 abapalestayini bwe bulamu bwe bawangaaliramu oyinaga nze mpagira owagira ki n'olwekyo Musa alayhi salatu wassalaamu Allah amugamba nti omusajja ajja kubatemula n'amulagira atambule ekiro kuba bali bali batiseze kujja misana nabbi Musa ye yasimbula kiro n'abaki yasimbula kiro n'abantu be Allah agamba mu surati wano surati shuara esula eno eba y'26 aya ya 52 kala taala wa auhaina ila Musa an asiri biibadi innakum muttabaun Allah agamba twatumira Musa nti tambula kiro abasajja bajja oda gye balina temulekaawo musanjage bonna abali ne Musa ye oda gye balina Falawo gye yabawa tukoye bya Musa bitutawaanya obudde tulina ebyokukola bingi mubatte bonna baggweewo oba mwana muto oba mukazi oba ani oba mukadde bonna tetwagala ne bwe bambuzi ne bwe bankoko ng'eri nabo mugitte gye oda gye balina kuba Falawo nabwe kityo nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu bw'atyo nadduka yasimbula kiro bano bwe bagenda okufuna amawulire nti Musa adduse n'abantu be ne bagamba tukoze tutya ne bongeramu supiidi
paka likumpi idale wabasanga kubanga bano gano maji gaine ntambula gaina buli kimu bali bakazi baana bato bakadde ba siba sirikale balwadde falawa badde abatawanya banabamu ba abalugu basiramuse abalugu bamusa basiramuka kubanga baamanya singa Musa naye abadde mulogo ate fengeje tuli abaloga abangi tiyali tuwangudde nolwekyo Nabbi Musa alayhi salaamu kwangula abalugo abangi nnyo abakuŋŋanyizibwa okuva mu nsi yonna abakugu kiraga nti ye si mulogo ne byakozesa siddogo kye kyasiramula abasajja abo ne baga nti tusiramuse. Qala ta'ala Allah agamba surati shuara sura eno y'abiri mu mukaaga aya okuva ku nkaaga mu emu mpaka nkaaga mu ttaano surati shuara al aya min ayati الواحدة والستين إلى الآية الخامسة والستين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون ببام لوكو سين كان نبا أما جيغا موسى سولي أما جيغا فراو نموسى عليه السلام وابنت بلاي نبو ببام لوكو بلمونتون غالين غير مني أبالي نموسى باغام عليه السلام تفتوه دي وبفه بكو ميه kubanga banankola batya okwenganga ejje liri bo si basirikale nirijje ttendeke mu bantu ba bulijjo nam ono Allah gandi falamma raa manya bagamba nti fetuwedde kala taala kala kalla inna maya rabbi sayhadin nabi Musa nagamba nedda tetunaggwa Allah jettutaasa temuggwamu ssuubi wadde kubanga ekyasinga okwongera okubamalamu essuubi n'okwogera ebigambo bino baali batuuse ng'ekkubo lye baakwata nga lituuse ligukira kuki ku nnyanja Red Sea kaakati tebalina maato tebamanyi kuwuga so ne bw'oba oyina ne bw'oba omanyi okuwuga Red Sea tebagiwuga naga tuwedde tebakyasobola kukwata kkubo ddala bali batuuse bali bajja Nabi Musa naga nedda temusoka kutuka na kusubira Allah jettutaasa. Oluvanyuma kala taala musurati aya zezo okuva ku kaga mwemba kaga mutano kala taala fa abhaina ila Musa an idrib bi aswaka albahar famfalaka fakana kullu firqin kataudi alazim Allah agamba Nabbi Musa nti omuggo gwennyini ogwo gw'oba okuba ku nnyanja eyo. Nabbi Musa n'agukubako ennyanja n'ejjako amakubo 12 ng'ebika by'Abaisirayiri bwe biri. Nga buli kika kirina kutambula kyokka Abaisirayiri abo ng'oggyeeko okusosola n'okwefula nti bo banjawulo ku bantu abalala naye nabo bennyini nnyini nabo beesosola. Abe kubanga kati bano ebika birika 12 kyovola banga n'ennyanja eno yajjako amakubo 12 era singa yajjako amakubo ngalimu oba asatu oba ana abamu tebaali genze tatambulize zitambula naabo buli kika kitambula kyokka nolwekyo basosoze nnyo nabo bennyini beesosola kati Allah olw'okuba abamanyi ekkubo manye nyanja yajja kama kuba 12 buli kikane nekiita mu kkubo lyakyo era amakubo nga makalu bulungi nnyo kyamagero onyaganda tekisoboka kitya bino ebitwogera byamagero ono akuba omuggo nabbi wa Allah jalla waala byebimu ku byamagero Allah pia mukozesa Red Sea nejja kama kuba 12 ne bayitaka Abaisirayiri ne basomoka ne bagenda kala taala waazlafuna thamma alakhirin vanyuma farao naye naatuuka amakubo gaali gakyaliko naye naakolaki naye naalagira abantu be amajege nago negayingira amakubo ago gaali gakyaliko bonna olwaggweramu Allah naalagira ennyanja neddawo tewali yavaawo nokyo abantu abalowooza nti onyigiriza abantu abanafu abantu abanafu Allah baba yagadde asobola okubataasa
Falawo yaita subira nti asobola okufa. Tewali yali asubira kwanga amajingo olumba abantu babulijja abakadde abanafu abakazi. Tulowooza yo resistance yonna. Era bajja bakuba n'omwenge banywanga n'engoma bakuba bamanyi akiwedde. Abamu bazze kulaba firimu, bazze kulaba ebasanjaga, basiraamu, bazze kulaba banyumirwe, banyumirwa. Abaleba obusiraamu banyumirwa nnyo nga basiraamu basanjagwa. Misaayi banyumirwa nnyo musaayi gwa abaleba obusiraamu. N'olwekyo naye bonna tekuli n'omu yaddayo. Bonna baazikirira mu nnyanja eyo Red Sea gy'olaba. Kigambibwa abantu abasukka gavumenti kumpi ate si basirikale bokka. Kwaliko n'abatali basirikale katugeze nkuba kyakulabirako baminisita nga bamu si bamisirikale bo bazze kulaba bulabi ba MP bazze kulaba bulabi kunyumirwa bonna tekuli yaddawo tekuli yaddayo bonna baazikirira muki mu Red Sea. Nabi Musa n'abantu be bonna n'abaisirayiri n'abatali baisirayiri bo nga bamaze okusomoka nga balaba ebyo byonna byaliwo nga balaba. Falawo yasembayo ye amazzi gagenda gamumira mpolampola bwe gamutuuka wano mu ddooko linagamba nzikiriza nzikiriza oyo gwe bakkiriza abaana ba Isirayiri Katonda wa Musa ne Harun naye kyali leeti kyali too leeti. N'olwekyo bannange tukole emirimu ng'obudde bukyali. Sawa yinza okutuuka oyagala okukkiriza nga tewakyali nga bagaddewo. Tukkirize ng'obudde bukyali. Tukole ebintu bye tulina okukola ng'obudde bukyali. Falawo yali akkiriza naye nga kiri leeti kubanga buli kintu kibaako obudde bwakyo. Kasi omwoyo gumala okutuuka mu ddookooli. Aho tewali kugamba nti nsiraamu se. Tewali kugamba nneenenyezza biba biwedde. Kasi omala okulaba ku bibonerezo. Kwa Falawo yali amaze okulaba ku bibonerezo. Nga n'amagye gonna gonna abantu nsanvu nga ebigambo ebyafaayo bonna bamaze okufa aho tewabaawo kwenenya. Naye singa yeenenyeza wali awasooka nga tebannaba ebibonerezo tebinnatandika basi awo Allah akkiriza. Niyo maze kulaba ku bibonerezo n'abamu bafudde era alaga al ana wakad aswaita kabula kunta min anfusidini aya bwegamba kaisawa zino obudde bwakuggwako dda. Awo muno okubanga era ate n'ebigambo byogera byalimu okukolaki byalimu okwekuza. Nzikiriza oyo. Nzikiriza oyo abaisirayiri gwe bakkiriza ani. Singa yagamba nzikiriza Allah banyi bagamba singa yagamba nzikiriza Allah omuntu anyuma si n'eggulu n'ebirimu kyetumanyi kyali baddewo naye Allah yagaanirawo okwenenya kwe kubanga kwali leeti. Na bwe kityo Musa alayhi salaam neyongera mu maaso n'Abaisirayiri n'abakkiriza be yali nabo. Nfakiti abalala abamu Allah agamba nti baafuna ebyobugagga kuba amanya nti Falawo yazikkirira ne baleka ebyobugagga mu nsi. Kati Abaisirayiri abalala ne babyefunira nga tebiri agamba amayumba gali awo teri bananyini go bonna bafudde amamotoka bonna bafudde amaduuka gonna bananyini go bafudde. Kwanga bali bafuga zaabu yenna nga ali awo manya golodi nga ali awo oba zaabu nesiribwa n'ebira. N'olwekyo Allah agamba nti ne babisikira baleka bimeka baleka ebyobugagga bingi kubanga ebyobugagga byonna baali byabeddiza Falawo n'abantu be bonna nga bebafuga ebyobugagga bya Misiri. Misiri yali ngagga nnyo bonna baafa omulundi gumu olunaku lumu. N'olwekyo efujjo bwe tubanga tulikola manya nti saawa etuuka terikoma tube nga tweyisa bulungi tuleme kutulugunya bannaffe tuleme kuyiwa emisaayi gy'abantu abatalina musango. Bwe kiba nga ddala oli alina omusango avunaanibwe. Bwe kiba nga kati lutalo ku lutalo kale oyo abattibwa ali mu lutalo naye atalina musango atali mu lutalo omuntu wa bulijjo tewali nsonga lwaki abonaabona ng'ekiri mu Palestine abantu babundabunda bamuziba gwako buli kaseera obugomu tebamanyi kyakukola tebamanyi gyebadda amuveewo tugenda kukubawo balwadde baki balagewa n'eddagala naki n'ebira. N'olwekyo bwatyo Allah atunyumiza bino tubinfunemu ekyokuyiga.
Allah atunyumiza nnyo, n'atunyumiza abantu abalungi, n'atunyumiza ababi, tufunemu ekyokuyiga. Bwe banga omuntu ekkubo lyakwata kyamu, oleme ddikwata kati nga Falaawo. Tufune ekyokuyiga, yabonyaabonya abantu naye kyekyo yafa atya. Yafa ne gavumenti ye yonna omulundi gumu. Ngali takisuubira era nga takirowooza nga nako. Tufunamu ebyokuyiga tweyise bulungi, tubeere bakkakkamu, tuwe ekitiibwa bannaffe, tube basaasizi, tubeere benkanya, tukkirize abantu be tuwangala nabo mu mbeera zaabwe, entegeera zaabwe ez'enjawulo. Nolwekyo ekyo Allah jalla waala y'ensonga lwaki aba atunyumiza ebyafaayo by'abantu ab'enjawulo. Abasajja bano Nabi Musa ekyafaayo ekiwanvu baatambula olugendo lunene, naye baatuuka ekiseera kuba Nabi Musa yali abatwala mu mfejitibwa al ardu al muqaddasa, ensi entukuvu, Baitul Maqdis, gyeyali abatwala abajja Misiri. Allah amugambye batwale eyo bafune obuddamu, bw'obanunula okuva wa Falaawo batwale eyo. Nabi Musa alayhi salaam lugendo lyeyali ayina, naye lugendo lwalimu ebintu bingi byetagenda kwongera wano, bamutawanya n'abuuza kino n'akola kino. Naye batuuka okusemberera ekibuga abagamba atya Surat Maida min ayati wahidati wa 20 ila ayati 23. Surat Maida ni sura ya 5 aya okuva kwa ya 2 mwemu mpaka ya 2 mu mukaga. Kala ta'ala ya qaumi dukhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adibarikum fatanqalibu khasirin. Nabi Musa agamba nti bannanga abantu bange mmwe, muyingire mu nsi eno entukuvu, Baitul Maqdis, era muyingire mu nsi eno entukuvu eyo Allah gye yateekamu omukisa, muyingire mulwane n'abaalimu, mwalimu abaalimu abakyali batuufu era nabo baali bakozi bafujjo nga bawakanyi, mubalwanyise mbajjemu, mubeerenga mubeera bulungi. Nabi Musa abantu bwe yagamba abantu Abaisirayiri n'abantu abalabirayi nabo nga bava e Misiri bagenda, bantu bwe yabagamba. Mmanyi kye bamugamba? Allah agamba tugambe wano, kala ta'ala qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa inna dakhilun. Bamugamba Musa fe tetujja kuyingira mu nsi gy'otugamba, mulimu abantu abeekuluntaza. Owulira, nabo bennyini Abaisirayiri beekuluntaza, beeyita bingi, beeyita simanyi baana ba Katonda, bingi bibeeyita. Naye nabo bagamba era bamanyi nti babbeeyi nnyo ku bantu abalala. Bagamba mulimu abantu abeekuluntaza, tetujja kuyingira kujja nga bakyalimu. Musa abagamba, manya waliwo yasuka okubagamba nti bane mumuyingire. Aya zimu tujja ziyita mu kusipiidi kasama zobba ba quotation. Omuntu abagamba, omusajja omu abagamba, abasajja babiri babagamba nabo baali nabo abaali bo baalimu okutya Allah, nga Allah nagamba ne muyingire, mumuyingire nga Nabi Musa bwagambye, just mwe oluyingira bwe muti bali bagenda kulemererwa badduke. Mugwa mukulaga nti muli siriasi, oluyingira bali nga badduka. Mbaga nti gwe temutumalira biseera. Kala ta'ala qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abada madamu fiha. Mbaga Musa tweno na biseera byo tetugenda kuyingira mu nsi omwo nga abakyalimu. Fadhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Mbaga Abaisraeli bagamba Musa Nabi Musa alayhi salam, gwe Musa tetujja kuyingira mu kibuga ekyo ky'otugamba okuyingiramu nga mukyalimu abo abantu abeekuluntaza, abakyamu, abawakanyi. Genda ate tugenda kulwana
nabo gwe ne Katonda wo ulira abeshe bagamba bagamba nabi Musa ndi gwe gwe Musa noyo Katonda wo Allah wo gwo gamba mwe mugende mulwane mulwane nabantu abo mubajjemu fetu tudde wano bwe mumala mutunone fetu agala kuyingira nga teri nsonga nemu. Nabi Musa nagamba abantu kikaki nabi Musa nawuliranga ebintu bimusobedde abantu baze nabo ayagala babeere bulungi tebawulira. Nabi Musa kala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafaraku bainana wa baina qaumi alfasikin. Allah na nabi Musa na ngo omuntu naye nanyiga nagamba ayi Allah sina kyennina ne muganda wange ono Haruna tulamule lamule wakati waffe n'abasajja bano. Sajja batubonyabonyeza okuva etwatanika nabo okuva etwabajja emisiri ne tubajja kufuga bbiri ya Farawo yali abatemula buli kaseera naye bali awo batutawanya butawanya kati buli abeboogera. Kala taala kala fa innaha muharramatu alayhim 40 sana ya yatihuna fil ardi fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin. Allah nagamba nti kakati nekibuga kinali nkugambye obatwalemu nkibajjeeko kubanga bakoze emputtu bakoze emputtu nkibajjeeko era kiri haramu kati gye bali tebakigenda kukiyingira. Bino byonna Abaisirayiri bye bagamba abantu ensi yaffe eno ya eno yaffe Katonda yagitugamba nedda Allah yagibajjako yagiba wawali n'agibajjako eyagiba yagibajjako olw'emputtu olw'ekwekuluntaza olw'obujeemu n'agamba bagenda kumala emyaka 40 nga babungeeta. Allah ne yababuza ekkubo nga te asobola kudda gye bava wadde ogenda mu maaso n'ekibuga nga tebakyakiraba so olubi baali bakirabidde ddala nga kisigadde kuyingira buyingizi. Allah n'ababonereza nolwekyo Allah yabonereza Abaisirayiri tebalina nsi gye balina kubeera nkujjako babeerawo lwa mpaka na maanyi kuba balina Amerika n'ebirala ebibateekawo omuno okubanga gyensi ezigamba nti zirwanirira eddembe naye kyewuunyisa okuwandika ti tezoogera ku ebyo nakuba eddwaliro abantu 8 abambaga aluuzi olwenda eddwaliro ne batabinyega bonna boogera bavumbeera biba balwanirira emirembe rights human rights zensi abantu zibalooza nizirwanirira emirembe. Nolwekyo Allah nakola ki Allah agamba nabi Musa ensi ngibajjeeko era eri haramu okugiyingiramu era baamala emyaka 40 ne nabi Musa waako eyali abakulembedde nga kibonerezo nga tebamanyi gye bava wadde gye bagenda era emyaka egy'ana baafa bonna baafa ne nabi Musa alayhi salaamu yafiira mu myaka egyo ne Haruna yafa Abaisirayiri abasinga bonna bali ne Musa baafa okujjako abaali batazze oba bali emisiri n'awalala kweriya siga nti bonna baaliwo naye baayo abasigalira. Nolwekyo Allah yogera nnyo ku Baisirayiri mu Qur'an ekitiibwa ku bintu bingi naye olwaleero twagambye tuweeko katontono ketwogerako ku bikwatagana ku Baisirayiri naye nga eddiini yaabwe bafaananamu n'abakristaayo katono nti bo abakristaayo Yesu bamuyita Katonda era bamusinza nabo balina bamuyita Uzayiru naye muntu bali bamuyita Uzayiru naye bamuyita Katonda era bamusinza. Ekyo Allah kyatugamba bwenasoma mu surati Tauba sura ya 9 aya ya 30 ojja kulaba wakalati lyahudu Uzayiru ibunillah wakalati nnaswara almasihi ibnullah be batyo beegattamu ekyo naye ng'ate bo nga Abaisirayiri ate bo tebaagalira ddala nabi Isa Yesu tebamwagalira tebamukkiriza era bamuyita mwana wa bwenzi
era bobanga oli mukristaayo abamu bambi tebakimanyi balowooza nti buli abamu bawagira nze ndi mukristaayo mpagira abaisirayiri abaisirayiri tebakiti bakristaayo eri abakristaayo naye nga ibonga majority sibaki sibakristaayo era tebalagira nabbi isa alayhi salatu wasalamu era bamuyita mwana bwenzi ne Maryam mama we bamuyita mukyala mwenzi ebyo byonna Qur'ani ebitubuulira kati gwe obulyango kale gwe wali bya ddiini byokka tofaayo kikutta bantu ate afazaali wali wagidde ku basiraamu kubanga bo ate fe abasiraamu tukkiriza nabbi isa alayhi salatu wasalamu era tumwagala era tumwenyumiririzaamu era tumuwa ekitiibwa era ebitumwogerako twogera ebigambo byebiwunga bitwogera ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amakulu kumusabira Allah mwongere ebirungi enjawulo eriwo ffe abasiraamu n'abakristaayo ku nabbi Isa ffe tetumusinza era tetumusaba tusaba Allah jalla waala omutonzi w'ensi n'eggulu n'ebirimu enjawulo ku nabbi Isa naye tetumuyinako buzibu ne baba era mujjukira abagoberera amawulire ebbanga sittono sidde n'ennyomanya abese mu government ya Syria yabiri yadala enjiri misiri langu kukwatako bebyali mawulire sibyange okukwatako bakuvunana nokyo wagira lwekyo nenze ndo zafuna tuwagire mazima tuwagire bwenkanya tusabire gwanga tusabe tusabire tusabira ekita bantu kikendere emirembe jide mu kyondo kyaba warabu abantu bonna abafa side ne side obusiraamu tebukkiriza kutta oba muisirayiri nga tali mu lutalo obusiraamu tebukkiriza kumutta obusiraamu tebukkiriza kutta muntu yenna nga tofudde ku ddiini ye oba ku ggwanga lye nga talina musango ate ne waba alina omusango era tokuba omusango gwalina gwakumutta n'enzita obufakuzi n'obulombolombo we buli omuntu attibwa ddi attibwa atya ani amutta nabwe kityo Allah jalla waala atutegeeza mu Qur'ani surati Bakara Sura ya kubiri al-aya 113 waqalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay ayo aya mujaji soma kulaga nti abakristayo naba yudaya bonna tikuli tebali ku dini emu bano bagamba Yesu katonda bali bagamba uzairu katonda mwana wa katonda era katonda bano basinza uzairu bano basinzani Yesu nocho tebali ku kimu naye lwaki ate ojja kuza hasha kibengatta ebengatta baina ate bebengattira kwakati Amerika ate yengatta ne Isirayiri Amerika ya bakristaayo ne Isirayiri ya bayudaaya ne bengatta ate bekituuka ndoza interest zaabwe weziri Allah jalla waala bwe yali ng'ayogera ku Baisirayiri ebigambo bingi tetuyinza kubimalayo niyo jja kulaba mu surati Nisa aya 15:7 Allah ng'agamba nti bewaana nti batta Isa kikye tubatwogera era be baluka oluko olwali lw'okutta nabbi Isa alayhi salaamu nabbi oba Yesu ne Allah n'amutaasa ne be baali baliso olubayudaaya be baayo abaisirayiri abayudaaya be baluka olukwe olwali lugenda okutemula nabbi Isa alayhi salaamu Allah n'amutaasa n'amusitula n'amutwala nolwekyo abantu be batu bafanagana Allah batu babatumimiza abaisirayiri Allah babatu nabo batumwamu ababaka bangi niyo muku babaka abatumwamu nabbi Musa tuze tumwogera omulala ye nabbi Isa alayhi salaamu nabbi Isa yatumwiri baisirayiri era omulimi yagukola naye tegwatambula bulungi bali bagala kumumiza musu Allah namutansa namusitula nga mu surati Saff aya sureni ya 6:6 aya iyo mukaga nabwe kityo abatraba abalungi tubadde tugezaako okubawa tubasingira ekifaananyi ekitontono ekikwatagana ku Baisirayiri nga tusinzira mu kitabo Qur'ani tetusomye novo tetusomye byawandiikibwa ani tubadde tusoma mu kitabo ekitukuvu Qur'ani ne mu njigiriza y'ekitiibwa nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam nolwekyo baganda baffe tubasabire ekyokulwanyisa kyaffe adduawu silahu lmumin ekyokulwanyisa kyomukkiriza kyekyaki kyekyokusaba
omulimu gwe gw'olina munnayuganda oba munnaani ayagala emirembe ate ayagala avumirira ekitta bantu ayagala obutebenkevu avumirira okunyigiriza kusaba Allah azze emirembe mu kitundu ekyo Allah abafiiriddemu abasonyiwe byabasomako ng'abantu abantu abasobola okukola kyonna kye bakola ekyokulaba nti emirembe giddawo Allah abawa amaanyi ne bano abantu abatemula abantu ng'ebiyenje nabo Allah bawamu omutima ogw'obuntu beekube mu kifuba kubanga abantu bennyini ebalwana nabo bo gye bali bahamaasa bayezibula gye bali naye babaleka eri ne batemula abantu abatali mu ki abatali mu lutalo n'olwekyo ekyo kye kigambo ekyobulabe ekiri mu nsi muno ensi eno yeetagisaamu obwenkanya yeetagisaamu obwesimbu obukyayi tubwewale tokyawa muntu lwa nzikiriza ye tokyawa muntu lwa ddiini ye tokyawa muntu lwa ggwanga lye tokyawa muntu lwa ndowooza ye ey'ebyobufuzi wabula kkiriza nti abantu bonna webali ensi ffenna tugibeereko tubeere nga tuwuliziganya tusaasirigana tulumiriganwa tutabagane tusonyiwagane tusobole okuwangaala tuyige okuwangaala n'abantu betakkaanya nabo mu nsonga ez'enjawulo oleme kubaawo bulabe naye guno ga nti afe kubanga musiraamu afe kubanga mukatwiki afe kubanga mulokole lwaki afa bw'obuulira nti ddala oyagala lwaki tomubuulira buwulizi bulungi mu mukwano n'ombuulira obulungi bw'ensonga gy'oyagala buli kiba kibiina kya byabufuzi n'okimubuulira obulungi bwakyo najja buzi naye nga tebiriimu kukola ki kutemula temuliimu kukyabagana temuliimu n'ebintu ebiringa ebyo nabwe kityo mujja kukkiriza tetugenda kusukako awo tusaba Allah jalla waala akomyawo emirembe eggwanga lyaffe lyennyini nga Uganda tusaba Allah atuwa emirembe n'abakulembeze baffe babeere n'emirembe babeere n'ekisa naffe abakulemberwa tubeere bawulize n'ekiri mu kyondo ky'abarabu kiri mu Palestine bonna tusaba Allah jalla waala akomyawo emirembe mu kitundu ekyo abantu beekube mu kifuba balekere abo okutemula abantu nga abatemula oba nga abatta ebiyenje ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله